kadibwa olwensonga tuyinza okubulwa aweze bitundu atano n'akatundu kamu ku buli kikumi bonna beetwala. Mu kaseera kano ngenza okujja ku mpewo ku ddakiika ttaano eziyise ku ssaawa essatu ez'amakyaga olunaku nga kiraga nti Raila Amolo Odinga ali mu kyakubiri, William Ruto ali mu kisooka, naye nga William Ruto abulwako butundutundu okuweza ebitundu ataano ku buli kikumi. Raila Amolo Odinga abulwako butundutundu okuweza ebitundu ataano ku buli kikumi. Tuyinza okulaba oluvannyuma lw'ennaku amakumi asatu nga mu ggwanga erya Kenya bazzeemu okulonda wakati wa Raila Amolo Odinga ne William Ruto. Nkwaniriza ne nkobaza okubanga otwegaseko amakyaga olunaku olwaliro. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu mu ggwanga erya Uganda bingi ebirimu, naye ng'okusinga amaaso gwe nagatunulidde ggwanga erya Kenya, East African Giant, okulaba ki ekigenda okubeerawo mu kulonda kwabwe okwabaddewo ng'ennaku z'omwezi mwenda, omwezi guno ogw'omunaana, olunaku olwaliro ng'ennaku z'omwezi kumi na bbiri, tulinze bulinza okulaba ki ekigenda okuddako. Twabadde tusuubira nti bunaagendera okukya olwaliro nga tutegedde ani awangudde, ani awanguddwa, obanga tutegedde bakalukana ddibwa, naye nkirabye nga tuyinza okutuuka ne mu pulogulaamu ey'omusunsu ey'omunaala ekiro ku ssaawa ssatu ez'ekiro nga tutegedde ani oboolyawo awangudde. Obunkenke ne vaawo mpitewo takomye ku kifo ky'obwa pulezidenti wabula ne mu paalamenti y'eggwanga erya Kenya. Amawulire agavaayo galaga nti omukago ogwa Raila Amolo Odinga guli waggulu nnyo, wabula ate ekibiina ekya William Ruto ate kyo kiri waggulu nnyo bw'otunuulira ng'otambulidde ku bibiina, kubanga jjukira nti ababiri bano bombi baakola omukago, William Ruto ali mu kwanza Kenya ate ne Raila Amolo Odinga n'akola omukago gugwe. Bwe tuba nga tutambulidde ku mikago, omukago gwa Odinga gwe gusinzizza. Bwe tuba nga tutambulidde mu bibiina, ekibiina kya Ruto kye kisinzizza. Njagala mu kaseera kano ngenda kubanga nkulaga biyimiridde ku lwaliro polling station mekezibulayo baakabala obulumeka. Bye njagala okubanga ntunulira mu kaseera kano omulabi wa BBS Terefina eyaffe webali nnyo wanonga bulaba Kenya elections 2022 William Ruto owa UDA ayina ebitundu ana mu mwenda n'obutundu kyenda mu kamu ku buli kikumi, ebitundu ana mu mwenda n'obutundu tundu kyenda mu kamu ku buli kikumi, ekitegeeza nti abulwayo obutundu tundu kumi ku buli kikumi abeere ng'alangirirwa ku bukulembeze. Singa William Ruto yeeyongerako obutundu tundu kumi agenda kuba ng'alangirirwa ku bukulembeze, kubanga teyeetaagako na bitundu ataano ku buli kikumi kyokka, yeetaaga okweyongerako akalu waakiri kamu. Yaakafuna obulu obukadde mukaaga n'emitwalo nkaaga mu mwenda mu lukumi mu lwenda mu abiri mu busatu. Obulu obukadde mukaaga n'emitwalo nkaaga mu mwenda mu lukumi mu lwenda mu abiri mu busatu. Raila Amolo Odinga owa Azimio la Umoja omukago gwe baleese alina ebitundu ana mu mwenda n'obutundu ana mu kamu ku buli kikumi, obutundu tundu ana mu kamu ku buli kikumi, ekitegeeza nti ono amusingako obutundu tundu amakumi ataano, ono tamusingako bitundu ataano naye amusingako 0.50%. William Ruto asinga Raila Odinga obutundu tundu ataano ku buli kikumi, ono ayina ana mu mwenda n'ebitundu kyenda mu kamu, ono ayina ana mu mwenda n'obutundu ana mu kamu, kitegeeza nti ono yeetaaga obutundu ataano mu kamu okubanga abugattako, ono yeetaaga obutundu kumi okubanga alangirirwa. Singa ono asooka n'okuweza obutundu kumi ebitundu ataano mu kamu, kitegeeza nti ono ajja kuba aviiramu awo. Naye singa William Ruto atuuka afuna omukisa ku bitundu ana mu mwenda n'obutundu kyenda mu kamu ku buli kikumi n'ayongerako obutundu tundu kumi ku buli kikumi, kitegeeza nti agenda kuba akonye ebitundu ataano n'akatundu kamu ku buli kikumi, ajja kuba otomatikali afuuka pulezidenti w'eggwanga erya Kenya addako. Bw'otunuulira ababiri abalimu, mpozi Raila Amolo Odinga ayina obukadde mukaaga n'emitwalo nkaaga mu ebiri mu enkumi nnya mu bibiri mu asatu mu munaana, bw'ogerageranya ku William Ruto ayina obukadde mukaaga n'emitwalo nkaaga mu mwenda, ekitegeeza nti amusingako obululu emitwalo nga musanvu, amusingako emitwalo nga mukaaga mukanaana obululu bwamusingako. Kusomozebwa kwa maanyi nti era buli omu ayinza okukitunuulira ng'ekyo ekiri awo ekitono, wabula bali kuvaawo mpitewo. Ababiri bano George Wajakoya ye akyali ku bululu emitwalo etaano mu kenda mu bina mu buna, ate nga David Wahiga agana omusumba ali ku bukadde busatu n'emitwalo esatu mu lukumi mu bibiri mu abiri mu bubiri.